Kali, mwebale kutugo bedela, mzubida mwle ulu njimujebale kwa jemukua saka nyamba buuzi hako ni mbatu midako. Agange zi wasu Emmanuel, nisonga za biasilo dizi tulimu. Tuli mulugendo uluwa mvudala, tuti indiga. Mumbele yobu gubi, tutayo ewa mwewe. Kuguno mwlu ndi tugenze kutesa na mwewe ya dokolachi. Tuwaga na tugenze tukuwate mkuwate. Yee. Chitoka cha binu kwa tupakwa mwewe kuzibu. Kubanga mamu ino mkuwasa polisi. Na webu kiri na walange bisigali. Dena ye, chitugendo kola chinate gendoko. Tusa zeo, tugena mkuwata, tugena kwesa chairman. Na bagendo tuya mbako, kubanga mwene bitu vyo mbiari. Bisele bisinga to sokela ku polisi. Wabulo sokela ku chairman. Kadinolo echo, tugenda gende wa chairman. Jitugendo tukira. Chairman na jaku tuya mbako. Naba mku batuze. Ila ya joku tuya mbako kutu kwa tila mwebe. Tumutuale ku polisi. Asolo kubanga afunani. Batuja kote saa. Obujuli zibo nabwe tuina. Okulabi kanti tugu senso ngeno. Tugu umuruma. Omwana we chomwana basi ngate mchi wagira. Mwebe kupena na mwana we negu no msai gwe. Tuino mku kote saa. Okusobola okubanga tulina okukozesa omwana we yennyini naye tumukwate ng'omwana we wali aleme kutwekwasa kutugamba nti ate mwawamba omwana wange mwakola biki n'ebisigaliddeko ng'ebyo kati so omwana we ye eddembe limukakatako kubeera naye kuloozi katwagala tugeze okubanga tukozesa omukisa guno osanga n'abo buyinza babutuwa omwana mu butongole tube nga tufe tumutuwala amidst ebintu byonna ebigenda mu maaso naye nga y'omwana we era ino kubanga abira no mwana we naye olembereri butu jja kozesa abebyo kwerinda nabo byobuyinza tulebeke ndi bamuntu kwasa ekyalo sijja kuchogerako ne district metuli maole nsonga ze byo nsonga nti district ejja kusigiwe erinje eb kubanga abantu banja abavamu abenja ulu ababera tosora kumala gatanika kogera ku kitundu nti kitundu gundi kya basezi ngaye mmanyi twale kino kya bali bogera keyo mu bitundu bye yoyo jonja road nti kya basezi era nga buli agenda yalo za agenda mbasizi na ye nga mwana atu zinatuka yo kati bali bantu balungi committee nga dala ya bantu bali serious so chovola ekyo tuche sigaliza akulo bulungi bwa bakibera abazali bwayo banji muzali omuchi ne kitu abagamba nti ekyalo kino kiri kilomita 12 okuva e Kampala wawamfu nga bo chulira je tusindizo lugendo kupanga tutuka munnange nno abintu bizibu sibyangu ekisoka kyabyonna obusezi tebukirizibwa naye ate obeera omusezi eri akuvunaana kuba tukuze tubawulira gundi musezi nga awaali ku kyalo nebabeerako emyaka n'emyaka nga ne famiri zibamanyi nti aga maka ga gundi basezi basera naye enjawulo eriwo eriemu nti obusezi bwo n'ebyobuwanga ngejoba biddukanyamu bwenga bwenga babiraba bufuuka bubi ku bantu abakosebwa olulwo mwebe twamulaba nti abantu bonna abazenga babeera naye mulimu abazenga babonaabona nga mama ono omwana yennyini yabonaabona olwamwebe omukyalo omulago baafuna owokubiri naye yafuna obuzibu janati lwamwebe n'abasigadde abalala be yagenda ngaakyankalanya n'okuba ng'abononera obulamu mpolampola so n'olwekyo omuze gufuukira ddala mubi n'obeera nga mu kavuyo nga kyokola gwe kikola kwesanyusa olw'ebyobuwanga ebyammwe nga mu famire nga bwe muli naye munene bifuuka ate bizibu eri ensi yonna katwagala tulebeke nti omuze guno kale tuyinza okuba tuswagumalayo wala wonna kuba uganda nnene n'abasigadde naye wano w'ogusoke guggwewo tumanye nti wano w'ogwaggwawo era buli kimu twakikola ki twakisootinga ng'omukulu yali yeefudde kabejja nga tumaze okuba nga tumufufuggaza nga era tumuzizza mu mbeera nga ze mulayini kale nno ekyo bwekito bwe kiri so n'olwekyo n'abato bamufunireko ekyokuyiga nti munnange ebintu ebimu tebisaana mu community na mu public kale nno bwekito bwe kiri so kale mwebale kutugoberera nsubira muli bulungi nnyo obulamu buli butya nga embagambeko ntutindiza olugendo oluwerako ddala oluwanvu okusobola okuba nga tugguka ku kyalo eno tujja tulabe ntugusa ensonga za mwebe wano we njogerera we ntudde ndi ntuuse mu maka ga chairman chairman w'ekitundu kino wetuli mu maka ga chairman tubandagiridde
nenge jitu wako sanga njiza mbutu soko nga tufumutu kako edanga jagala mbunyo nyo lembo zenu nga wedi umwana mumuza kwa katonu nja kuwa mwanzo lina jebuja ama nyeso nga nika soko tuzi nyumie nyumie mu isonga zanga zitegele bulunji nge janzikirizo kukunya njiza makage ku office wako sanga njiza ya waka nisanyi soko sanga si sebo nange nisanyi soko laba Buzibuchi. Jema reputato. Kali sebo. Uli utia. Tiburunji. Mkulu chairman. Gali chukusinka gana ngako. Nange nesimi okubati. Onsenga nye. Niyato sanze ndiburunji nenga. Netaga ngonjole buli. Buli nsonga ili mchitundu. Kwa chitundu wachi maji. Yedaje mimu jema. Bili biti abatuze bali batia. Abatuze. Bali burunji. Era bakola. Chairman ndi mugenyi wo. Yeso. Ni banku badde izoga mugenyi wanga ze sitegede njaja ze. Ansa isokula ba. Yeso. Tuwera lige binze na byo. Na yanti ozena byo. Oyino mutendera ko kujide. Ensonga ekulese sijimanyi bulungi. Ekitufu ensongereza tojimanyi naye ezo kamera tozirarikira kulwa obulungi bw'abantu n'abatuuze nina ensonga endeese wano nina abantu okuyaganyeko esebo amanyi agano nenze waswa Emmanuel esebo gwe bakuyita mwami mwami kibuuka kyeyamaani kibuuka omumbaani omulonde kyeyamaani mwina obuyinza esebo akulina okagatta esebo ate obuyinza tubulina kwa kati abantu ba banesiga ne bampo obuyinza nkitegeera yesebo kakati chema ndi mupya ekyalo kye kitakyofuga ekyalo kyalo kibadde kirungi nnyo kubanga nkimanyi buli mutendera buli kifo buli wamu manyi wo bulungi ninga manyi nti bajja na kunyongera ekisanja abantu balinga bameka kukitundu abantu fuga banji bantu balimu omu 10 nga 3 abantu banji banji abantu basinga kujane uwo kiki bakibadese okusinga ha bajja ninga bazze kumala nsonga zaabwe emi okugonjola bano bataka lyaganyi banganya okutunda ettaka lyange ensalo y'ekibanja zikyaganya okugira ebiralanga omuntu asobola okuva eri najja n'agulya mu kitundu ng'ate tatuuse wa chairman ate songa empapula zaabwe zetaaga chairman ze nina okuzi kakati waliwo abagenda ebweru era bajja abo nibamalira ensonga zaabwe kati waliwo abagala abaana baabwe bafunye ebitongole ebigenda okubakola ki okubawa emirimu niba bagala era nga nsayininga siina buzibu kakati kyama yesebo gye emitendera gy'okulabirira ekitundu gy'okikoze era buvunaanyizibwa ndaba wetise bw'amaanyi yesebo naye kakati ensonga egendeese ensonga ekuleese kukitundu kuno okimanyi nti olinako abantu ababiri ababi nga bakoze bikolo biro ki ababi nno basiru alungi nga bali kuno nga mbadde sibamanyi bayinza okuba tebamazeeko bbanga ddene naye balaka bawezezaako bwe ngattagattamu tebasukka mwaka ku kyalo kuno bali wakati wa myezi nga mukaaga Nini zinga mwenda. Bayinza okuba nga waliwa abapya abasenzi naye naye nga bakola bikolo bino ki ebituuse okuleeta ng'okubagoba. Kakati ekisooka kya byonna bizu byakunyonyola naye kati abikunyonyola nimbira binako. Abantu abo tebaali baakuno
Niyo mani bajjako. Ni bajjako. Baina kusoroje bagobe. Bagobe bagobe. Mm. Ndira mazukola insasa geye mu yalete bako. Kucharo kuno. Mm. Olina ka abasezi. Abasezi obusezi. Nenga basera abasezi gwe wali ofunye o kubasingana ni bakugoba ko bane nenga basera kulya nenda nzeka simanyi ne nchogede abasezi oyinzo kubanga osinga emyaka miti kubana okunza era njimanyi nze ndi musajja mukuru ne nkuze okutuuka wano Ti, ni sira banga kumusezi. Tola kumusezi. Ah ah. Yado kumuliza. Omusezi badde mbawulira nti abasezi nenga simanyi omusezi asira. Ki? Mhm. Mhm. Naye kati gwe bongama nti kuno ninako omusezi. Atenga ekitundu nkyeto olola bwenti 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 bwenti. Wonga meshito kirambula mu Mm. Tofu na ngako yemulukunya kwina. Ah. Mu kitundu mulongoli wagati ebagondi obasezi. Ah. Tetuna bako kuulirako. Nenga mbaina. Si waranjyo kuvone ubira. Eh. Bine bigamba bigamba nendi mwera likirivu. Oli mwera likirivu. Au oina okuno family namba ya basezi. Nga bali kuno ku kitundu kyange balya abantu abalamu nje simanyi neche manyi bali abantu ne nka gwo abalabako muzeyi zali masogo wano oyine emyaka bali abantu basira ne nnimiro oyine emyaka emeka emyaka yagina mitontono gwo kulaba gwe noleba nze bali sirabanga ku musezi Nkuzo okutuuka wano. Ni hegu wabi wabijewa. Mzee. Sao ngamba neda. Omusizi afana na atia. Kwa mumanyi. Kwa ulijua wa ulida kombo zichi. Basira. Baba sera munimiro. Baba sera wa. Nizi mpuri ya basizi. Ule engerozi bagere santi mvili zikuwa kumutwe. Hey. Bo musanga nakubira mu bwanyu bwaka. Abo bagoba abantu. Muzeyi. Ziba zaaka. Zikola ki? Enviri zikuva ku mutwe kati gwe wali okirabyeko. Nze kabula kate. Mm. Bantu wali tena. Gwe. Gwe tonda bakitambude kilomita 12. Gwe. Okujja ku kyalo. Gwe mwana omuto. Gwe noza nyizo okumalaga vende jane kumalira obudde ta. Ne gwe mwana omuto. Gwe laba kisobola ekyo. Aa. Tuchi sobora na ye. Tuchi nzika. Mhm. Mhm. Wani bado nzikiriza. Ati nzikirize ntia. Chine cha ruwanga mbe chicho. Wochi kuma. Echa. Wina amanyi na obuyinza bwacho. Era nze. Ni aba seza bade ko bade bamanyi. Bade siba manyi. Ere bintu byesonga za basezi no mpavu nyo. Ngabo chulira. Nga fetu tujja zisobola zigonjola kubanga nze ndi kamala byonna buli ekijja wano nze nina okukimala kiyamani benjogerako bamanyi oba babulamu si bamanyi naye gwe ekyo ekintu kyontaddeko kipya ani ongambye mu musozi gonjola byenjogerako bamanyi bulungi obumala gwogera bwogezi ononsonyo malaga kyonde nze bali bandidde Gwe wenyini. Ate ulaba omulala. Bali wansemu omuntu mulamba. Kakati obadde gw'osaba ki? Nzize okusaba buyambi bwo. Njagala abantu abo. Bakwatibwe ku lw'obulungi bw'ekyalo kyo. Tubakwate. Naye nga oŋŋambye nti bazibu. Kakati tunaabakwata tutya? Ate kati okubakwata. Mm. Kishinde so na kubanga ekyalo gwe kitwala. Kusalira omu amagezi. Mm. Tenja kutuusaayo waka. Ng'ontwala wa?
okuntu ala waliye womusezi. Ante cheta agisa mwatu okuyita defense. Ante chikunzi jisize uwo. Nkuyambi. Kwa kisa alo chibachi jude. Nkuyambi. Ndoku wangu ina timu jokula na yuwa defense na masikete. Hey. Uwane polisi nebi. Hey. Mbade sinza kumara gave na polisi. Kujia kucharu kuno. Ngasimaze kukira na hawa. Kakati yao. Mbasi kwa kwa nanyi zibwa. Minuna micharibi wangu. Walabi kwa gana maala wako. Kakati yao. Chetaga. Tufune amanya agasingawo. Go to get aga. Oh, njoke ano inozo la zani mkusaga. Mkula wa chile malingata. Nisonga angajitwa lange yo kusaga saga. Hey. Mbindo siliku biataka kati. Mbimbira. Nisonga yonga. Mwana wa. Songa ngampi itiriti. Ikena kuitiri zingine kuchoroza na ye. Kati. Kazo kenda menge jemba kumutu mwenti mwana weko kumutu gwampereza kato. Tuwe na kuongeleleza hakao. Kwa tamu kato. Kati muna ni, alimu kusinda senda, labi karimu usujia suchi. Eseo. Kati, umuano unu, unuzi ukuluza wangi. Hei. Si wangi. Na ina emulesi, umulabi kwa? Umuano unu. Kati, umuano unu, okumaye so anyo kende disini yasi. Eseo. Unumuana, mutabani wa familia yo. Abasezi. Nabo bazala. Kati kwa shite bazala. Ye wa mufuno otia. Unumuana wabu. Unumuana, omu kubana kubavuka wali mufamile yo. Hei. Umusezi ye njini. Hei. Mamu ita mwebe. Mwebe itata uno mwana. Yali ya waso mchala. Imabiga kuhu. Kari niyo mga mabiyali uwa mabiga. Biyali mabiga. Mwaka mga mula amba. Zoki nabafudila. Kukuiseo. Kukubafutu ukamu. Kati. Mwebe yali ya waso mchala. Mwaka mbali bali wakuzo bufumbu. Kucharaje bali kati siku nunguku. Na ye, omchara tiyamanya. Abasezi. Tiyafumbi duwa wasezi. Abasezi. Tiyamanya timusezi. Omamu kuyafumbi wa. Mwene wako lukufumbo. Nibabela na ye. Nibadu kwa nuzaru mwana mlamba. Na ye, wemba tuku kila mge mtubi hata buka. Hawo. Nga ono mwano mlamba. Ya honi la watono. Okumulia. Mbali wa gena mulia. Biba tupe njogela kawa wali kucharuchu. Gwe byoto lange byolubalo otukati. Obeda anyogera songa zange. Naye ngola bikonda baga. Ekitegeza. Ekitegeza gwe. Obadde obamanyi. Kati zemba kunyumiza mze. Wama. Naye nyale songa zange twale nga ziri serious. Naye ne. Obuyabe nina kufuna kuva mu gwe. Kati bo ogenda kufuna mu. Nonso ndokaro okambu wala mukole. Awo. Njogera ndabe bitu byango bisekera bisekera. Ah. Si akutebuchi alimu kuseka. Okubanti okubanti gwe omusezi wa mulaba ko ono mwana omulaba mazeda yo mwaka mulamba bana ne banyi tegezo suzo mu omwana dali uwo bananga simmateka na ye